ogera ku Uganda tetwogere ne ku Israel mu Middle East olw'ebiriwo bingi mwabiwulidde mwabitegedde buli omu abyogera bubwe ensonga za olutalo n'enkwata gye lukwatiddwa olw'omu Middle East kale ensonga za ggwanga Uganda bannayuganda batandise okusattira n'okweyaliikirira nga bagamba nti tuyinza okuba nga eggwanga Uganda tuyingiridde akaseera akazibu Uganda ki ekigireese okubeera ng'egudde mu kaseera akazibu. Kweyingizanga mu nsonga ezitatukwatako, ekyo kye kigenda okuleetera Uganda akabasa. Ani aleetedde Uganda okugwa mu kaseera akazibu keeyingidde olwaleero? Nkujjukiza nno nti teweerabirayo bintu nga bino bikutuusibwako Haji Ssettuba musomi wa dduwa. Haji Ssettuba musomi w'edduwa bw'omwekwata togenda kusigala kye kimu. Bw'okubira ku Haji Ssettuba musomi w'edduwa n'omutegeeza obuzibu bw'oyitamu tojja kusigala kye kimu era togenda kuddamu kwejjusa. Haji Ssettuba akola ku nsonga ez'enjawulo. Abaagala okugendako ebweru ensonga zammwe Haji Ssettuba azikolako. Mmwe bannoonya mirimo nammwe ensonga zammwe azikolako. Nkola naye songezebwa musaala ensonga zammwe azikolako. N'endwadde nti mponya abonyezebwa obulwadde bwebuti ne bwebuti bubuliza abasawo nammwe ensonga zammwe Haji Ssettuba azikolako. Kubira bukubizi ku namba y'essimu gyasangibwako eri 0703-313-295. Bw'okuba ku namba eyo oba n'omukontakiti nga ku WhatsApp essimu eyo yennyini yagyekwatira mujja kuba musobola okwogerezeganya bulungi akutaasa obuzibu bw'olimu. N'olw'ensonga eyo njala tugende mu maaso tuwulirize pulogulaamu eno n'obwegendereza tutegeere akaseera akazibu Uganda keeyolekedde. Ani aleese embeera okubeera nti Uganda na Uganda batuuse mu kaseera ak'okusattira nga bagamba nti budde bwonna eggwanga lyaffe liyinza okulumbibwa. Ye ensonga ki egenda okulumbya eggwanga Uganda mu mbeera gye tulimu olwaleero nga tukyali mbeera liikirivu mu ggwanga munda obutujju butukolebwako kyere nga gavumenti tetuyamba? Kati ate tugatteko okulaba nti waliwo embeera etwolekedde egenda okufuluma ebweru w'eggwanga ejyetwaliremu bannayuganda abatalina kye bamanyi ku bintu ebino naye nga baleeta obuzibu ate beba bali mu gavumenti okwefula nti bamanyi nnyo ng'ate tebamanyi. Ekifo ky'okusooka okwebuuzanga ku nsonga ezimu bakomentingako nga bwe basanze. Katuwulirize vidiyo. Olw'ebiriwo bingi mwabiwulidde mwabitegedde buli omu abyogera bubwe ensonga za olutalo n'enkwata gye lukwatiddwa olw'omu Middle East wakati wa Hamas ne Israel. Mujjukira bulungi nnyo South Africa yawaaba omusango ogwo mwalabye baagutuddemu n'abalamuzi abaatuddemu abirabye owa Uganda n'abeera ku saidi ya Israel newankubadde abalala bazeeri. Ebyo byonna bigambo bya bunnabbi biri mu Bayibo. Okutandika n'olwaleero ngenda kugenda nga njogerako ku bintu ebyo kubafe wano ensonga zonna eziri mu ggwanga oba eziri mu nsi tuzitunuulira mu Bible and politics mwetujja ebintu ebyo kubanga waliwo oludda olwasuulibwa ensi erowooza nti oba yeetwala yokka oba mbu waliwo abafuga ensi abatwala ensi. Tewali kiri mu nsi nga tekiri mu Bible, tewali kiri mu nsi nga tekiri mu Quran. Okujjako ng'ebitabo ebyo tobitunuulidde bitabo ebyo ebibiri Quran ne Bible. Kati safuna mukisa kusoma Quran naye Mukama bw'anaaba mpadde ekisa maasaawo nga mmaliriza ebizibu byonna byonna ebindi obu Uganda n'ekyuka. Nja kugenda ate ndabe nga ngezaako okutunula mu Qur'ani nayo ngitegeere nayo ngezeeko okugisoma. Naye kye mmanyi Qur'ani ne Bible ebyo bitabo biri bw'oba obitunuulidde bulungi ensi eno tegenda kusumbuwa. Ojja kumanya ebintu byonna we biri. So buli omu yayogedde byayogedde ku lutalo n'ebyabaddewo leero ngenda byogerako mu Bayibo nkulage nti ebyo byonna olwo lutalo luli mu Bayibo. Ekirala olutalo lwa Isirayiri ne Palestine oba n'aba Hamas oba n'abaki bonna bagikuba ba Hezbollah biki olutalo olwo teruli wakati w'abasiraamu n'abatali basiraamu. Olwo lutalo luli wakati w'abaaluganda lutalo lwa famire
ngabo no uri anti abana ba gundi mutabani wo mukuru ne mutabani wo muto oba mutabani wo wa mama oweri ne mama oweno be bakubagana era abakiteeka mu dini bakimikisinga era walabiye nabalonze waliwo ne yalonze nga wasaidia nga muisiraeli ne nga tali kusaidia isiraeli ebyo bigambo byonna biri mu Bayibuli obunabbi obwo bonna buli mu Bayibuli era sebutinde ngenda mwogera ko olwaleero juli sebutinde abantu abatambulira mu mwoyo n'abatambulira mu Bayibuli n'abamanyi kye kitegeeza Uganda yaweereddwa omukisa olw'ekyo era egenda weebwa omukisa olw'ekyo bwe mujjukira mwenna be tubadde namwe wano olutalo olwo nga lutandika nababuulira ne mbagamba yes Isirayiri bagikubye mu kuggulawo ne bagittamu abo abantu we tugenda okugenda bajja kufukamira kubanga gwegenda mu Bayibuli ejja kuwa byonna ne bwebe embeera yo gwe gyoyitamu genda mu Bayibuli ejja kuwa ne bwebeera ebyobufuzi ebyeggwanga erimu nga Uganda oba ebyensi yonna genda mu Bayibuli ejja bisangamu so olwaliro bangi besijja kukanya nabo oba olyawo naye ate sisobola kuva ku mazima aga Bible. Fwe we tuba twasalawo nti nno ekintu tukijja mu Bible, Bible and politics. Fwe we tujja amazima era ge twogera y'ensonga lwaki Mukama atuyambye tukyali ku side ya mazima tukyali ku side buli kintu kye tubadde twogera nti kino kiba bwe kityo. So ebyo byonna tugenda bigendamu ne politics we waka n'ebirala n'ebirala. So tagginga munno baako gw'oyita tuige bingi Mukama bawo omukisa olw'ebigambo ebyo badde njira puliyambo now wandike kitabo kya Amos chapter 1 Amos prophet Amos chapter 1 constitution yafuruma mu 95 fena tukabagwa constitution ziri twawula ogu ye yafuruma ogu ekyokubeera omu tekikujjako kuba his excellence yagamba bwoba oyimiridde ku mazima yimiriranga bwomu abalala ne bwe batakugobeera yimirira bwogu nina wamawulire amalungi eri Uganda nti muweereddwa omukisa olwa sebutinde ate muguweereddwa mu nsi yonna nyinza n'okutandikira ku ekyo kyokka Bayibuli egamba mu kitabo kya Luberebere sura 12 anakusabira ngo omukisa namuwa ngo omukisa anakuyamba namuyamba anakuwagira namuwagira Uganda Mukama agenda bawo omukisa olwekyo sebutinde kye yakoze olwa Uganda era buli munna Uganda avumye sebutinde tomanyi kyokoze ate era tomanyi sebutinde kye yakoze biblically prophetically fetuli tukiririza mu Bayibuli ate Bayibuli oboji wakanyoba obokolotya oyagala toyagala buli kimu kiri mu Bayibuli nkukakasa ekisooka sebutinde mukyala mulokole yayimiridde mu nsi ya mwoyo abatakitegedde tebakitegedde kati tugenda yonna tugenda bilala buli asabira Isirayiri omukisa Mukama amuwa omukisa ajirwanira ayimira naye mukubana Mukama amulwanirira prophetically mugenda kulaba mujja kulya ku bibala bya Juli sebutinde kasoke ngende mu vino ngenda koma wawo mbadde ndi mu puliyambo oba mu introduction waliwo ebintu waliwo ebintu byembadde nga nzija n'enjogera nebisigala mu quotes mu quotations oba mu bracket naye esawa etuuse y'okulaba ku bintu bino oba olyawo tuteeka amaaso ku lutimbe waliwo ekintu ekiri e Congo
waliwo ekintu ekifulumye Kongo, ekiri Kongo awo. Nakibabuulira mu ntandikwa nga tekikkirizikika, nga ne bomu ze Uganda tezinnaba kujja. Kati nga bwe nakibabuulira mu ntandikwa nkibabuulira ku mugguukiriro gwakyo. Nga bwe nakibabuulira mu ntandikwa ne mukiraba. Kati mbabuulira omugguukiriro gwakyo kubanga ne mu ntandikwa nze nakibagamba. Kati muwulire ekiri e Kongo. Museveni ne Kagame bali mu kiseera ekizibu. Amawanga ga Afrika gayongedde okutegeera Museveni yaani. Amawanga ga Afrika gayongedde okutegeera obubi, obuvundu, obulimba, obubi, obuli wakati wa Museveni ne Kagame. Eri Afrika. Mujukira lunaku lwe nabawa ennamba ya mwanyina wa Uhuru. Mwena ne mumusalako ne mumubuulira. Nga Uhuru agenda okuva ku bukulembeze. Mujukira ekifo ekyaweebwa Uhuru oluvannyuma nga amaze okuva ku bukulembeze bwa Kenya. Ebintu ebimu ngenda bajjukiza bijjukize. Kubanga oboli awo ababadde babigoberera mubijjukira. Mujjukira bwe nababuulira Museveni bw'agenda okugenda e Kongo nti agenda kuba Uganda agende Kongo n'akuba Uganda bomu n'agende Kongo nga bwe nabibagamba kati okuvaayo kwe ali mu kuvaayo. Era Museveni bwe yabadde avaayo ayagala okulaga nti nno ye waavudde. ADF eri mu kwerigisa nga nnyana era etta abantu. Museveni yalumbye ebitundu, yalumbye ekitundu bakiyita Mangina. Nechala bachita Bulongo. Nechala bachita Chondo. Yaba kubie. Uruo kuba yaba davayo. Ngaba kuba mulinya lya ADF. Na yaba achitegede. Nti Museveni ye ya kubie. Kati jo nabagamba kusadaka. Ne muganda wange Chiseka ya mubabulira koruli. Sadaka. Ense ezili ya okuderi. Ezili mu West Africa ezo. Nga ziri ne South Africa. Zine ebintu bye zaategedde. Ne beegatta okusiguukulula Museveni ne Kagame mu Kongo. Mujjukira olunaku lwe nabawa ne mbagamba okusiguukulula Tusi Empire. Ne mbabuulira omukululo gwonna. Kati amaso ku lutimbe. Amaso ku lutimbe. Mugenda kulaba ekintu ekigenda okusituka e Rwanda. Mugenda kulaba ekintu ekigenda okusituka e Uganda. Mugenda kulaba ekintu ekigenda okuva e Congo. Naye nga kigwekera Uganda na Rwanda. Kagame ne Museveni mujoze ensi zino ebbanga nga tebabamanyi. Naye mukama yeebazibwe kubanga ensi ebategedde. Kati amaaso ku lutimbe ebintu ebimulekambirekeyo kuba saagala kulabula mbwa yeebase. Museveni yakubye abantu be Mangina, Bulongo, ne Chondo. Oluvannyuma lw'okubanga ennaku ezo amagye ga Kongo gaakuba Kongo baakuba Abanyarwanda ne badda ne mukati ne beewogoma. Mubiraba abo Museveni kye yabakoze abo Katonda yakimanyi.
Na yenge nako ezo, uwalibye nalinja galo bala galuli. Baku ba maje galu wanda. Chinana mumu sanvu. Nalisi sobola kubiba terayo ku. Ndo uza fulaga ya Rwanda ujiraba, ujiraba. Olaba fulaga ya Rwanda kubibega bega byabwe. Chinana mumu sanvu. Obirabye. Kati obunkinke obuli. Obunkinke obuli ku Museveni ne Kagame. Kyekintu ekisituse Kongo. Kye bamanyidde ddala nti nno kigwekerera Kampala ne Kigali. Ekyo kansirike. Kigenda beerawo kitya nange simanyi. Now. Eyo nga nvuddeyo. Mwebale nnyo amasimu ge mwakubye olunaku lw'eggulo. Naye amasimu ago bwe gavuddewo waliwo abanene benna byogedde nabo okusinza naddala olunaku olwa Friday balwagala nnyo olw'amasimu. Eno message gye mpisaawo eva wakati mu security forces oba security sisters. Security sisters, forces, companies, this many of what? Nga enanga wabi ogera. Ulia. Bana Uganda mutegere uwa wetuli ne uwa weturaga. Novu zito wechi ntuchetu eti se. Ensonge nkuru zetu batu wa makuru. Ara ofurani furani. Chemugamba bana Uganda bwe muba mutunula temulaba bwe mutunula temwetegereza. So tutunule ku kintu ekinene ekyokununula eggwanga ekinene ekyokununula eggwanga okusinga okutunulira obuntu obutono obusobola tujja kumulamwa. Now, tutunulire ensonga enkulu ey'okununula eggwanga okusinga okudda ku buntu obutono obutali obutatutuusa ku nsonga enkulu ey'okununula eggwanga. Binnyo bye mwateeseza olunaku lw'eggulo oba buli lwe tubaako okuba amasimu mwe twajje mwe najje resolution eno oluvannyuma lw'okwogera n'ebitongole bino. Ebisa ebisinga tugenda nyo tuba mwe buli kintu ekibanyiza nga muga pasa gamba RO ajo gundi gamba ara akole bwati gamba ara ajo bwati. Waliwo ekintu ekinene ekisinga byonna ekyokununula eggwanga Uganda ekitunuuliddwa nga si buli embwa bwene kubogolera ng'otambuludde ku mbwa tojja tuuka gy'olaga. Kakati ntumiddwa mbabuuze bwe mutunula zino ze minutes ezavudde mu meeting eno. Temulina kye mulaba. Bwe mwetegereza temulaba. Kati wakiri muddeyo mutunule bulungi mwetegereze kimu ku kimu. Mujja kulaba. Wawe tuli. Wawe tuvudde. Wawe tulaga. Bwe munaba mwetegereza bulungi. Kubanga waliwo ebintu ebimu. Omuntu by'otasobola kujja n'oyogera nti kino oba kiri oba kiri nga kikwetaagisa okuba ng'otunuulira ebintu bino critically n'omanya. Ife bwe baba babatendeka mu oba mu poliisi oba mu magye oba mu wonna mu bitongole ebyokwerinda batusomesa nnyo okwetegereza oba okuwulira
batusomesa nnyo okwetegereza awantu oba ekintu osobole okukiramba. Bwe weetegereza ennyo ekintu togwa mu buzibu. Waliwo ekintu kye ntera bagamba kye bayita ujanja wa Polini, nakibabuulirako olumu Museveni kye yakola, kye baakola training gye baakola nga bagenda okulumba abaana be Lubirika, ne training gye baakola juzi nga bagenda bali bagenda kola okutta abantu be Kamwenge. Ujanja wa Polini babatwala bateke ekintu ne babatwala oba mu nsiko ne basimba bufulaga fulaga bwe bati ne bufuuka abantu ne mutandika okukola training n'okakunya kano n'okakula yuno n'okagira bw'otunonya kati bakulagira bakutendeka okwetegereza ennyo nti awantu w'obeera oli oyina okwetegerezaawo buli kantu era senga okoma w'enkya nodda mu kifo ekyo otunula bw'olaba nga buwawalese si bwe wali n'otandika okubuuza lwaki kino nakiresewe nti lwaki kiriwo ekiti kubanga omuntu omutendeka oba ow'amagye oba oba omusirikale batugamba omuntu alina sense ezitaano naye omusirikale oba ne sense y'omukaaga. Omuntu bw'aba ne sense mukaaga gw'omusirikale olina kuba n'ey'omusanvu. Nti otunula ne bwe guba muti nga wagutunuulidde bw'oti ne mubeera mu nsiko nga waliwo omuyembe n'ogutunuulira mu ddakiika bw'oti oba omaze okumanya emiyembe egiriko. Enkeera bw'okomawo ng'omuyembe teguliiko obuuza omuyembe gwawo gwalazeewa. Era n'otandika okubuuza sensi ye eri omuntu omulala gy'atalina omuyembe ogwo gwalazeewa. Kitegeeza waliwo omuntu omulala ajjawo wano, ajjawo ssaawa mmeka, era abaanoonya ki, yayiseewa. N'otandika onnoonya ebigere bye. Lwaki tubabuulira ebintu bino? Mubeereko ebintu bye mutunuulira waakiri obeereko ky'olaba weetegereze. Tudde ku nsonga enkulu eri ey'okununula Uganda. Kubanga waliwo abamu abalowooza nti oba ROCFESI akola emirimu gy'abakifeesi. Kayihura yabeera IGP naye ng'alina bakifeesi nga bamukolera egyo emirimu egyo. Eno waffe si we tuli. Nyinza obabuuzaayo ekibuuzo bannayuganda olwaliro nyinza obabuuzaayo ekibuuzo. His Excellency guno gwe mulundi ogwasoose okumusibira ewaka ewuwe gwe gwasoose ne bamusibirayo lwaki kuluno yavuddeyo yavuddeyo atya? Ennaku ze yamaze ng'atambudde abuze bw'ati yabadde takuba simu. Lwaki yababuze ne batuuka n'okunoonya okuteekawo ssente? Waliwo ebintu ebimu nga tetwandibigenzeemu ng'ab'omulembe guno mulina kuba nga mwabitegedde. Kubanga ebintu ebimu abibagambye mu ngero. Ebintu ebimu tubibabuulidde. Labayo. Security. Nyinza okwogera ebintu bino ne bireeta ate ekintu ekirala. Binza oleeta ekintu ekirala. Anyway. Mukole bwe muti. Bannayuganda tufokasinge ku kintu ky'okutunuulira ensonga ennene. Amasimu gano ge tukuba ne tugamba nti abange tukube amasimu tuba tunoonya ebirowoozo byammwe ebinene ebisobola okugattako eno. RO waliwo omutendera
Kula kubanti ya basivirya ni ndoze chintu echo mwachi tunu ya bularoba mwachi la bularoba mwachi tuwala ngeche okusaga. Bobo ino muntu wali mu security forces bobo buza ara o furani furani chitegezaji. Akubulile. Mtu omutende logo. Ara o asobora okukwata komandi zonna. Nachusa komandi. Katunga his excellence nga abadali mchikomere uwe nga ba musibideyo. Asobora ngeza bugeza sigama atino cheche abadeu. Asobora kontaktinga na mugamba. Bala buroka ebikumi bibiri. Okuva ku geti yekikomera. Bala buroka ebikumi bibiri. Obukirawo ofulume weru. Ngeya diplo inze wubabe. Kati otusobola kumutu mamugamba nti ara ogendo tujirewo Kagabo. Who is Kagabo? Mtu omuntu omutendera ayizoga bala broke bikumi bisatu okuva ku gate obukira ogwebwe. Nge chikomila chono nga gulaba chetoro duwa kabangali, chetoro duwa basirikali na mga gwebala buroke ebikumi bibiri okuvao, obukirao ufurume. Nga komandi indala, atinga ni wano komandi indala. Ochitegende. Nino buntu butono tono buindagalo kujayo tutiko yo minds. Oyagala kungamba his excellence jia tambuli deyo na tewaba de basirikali. Lwachi ekintu kye kyagenze successfully. Lwachi abakulu abamu bali kati mu mabusu even up to now. Why? Aina matu awuliro mu kyagambe kanisa. Aina maaso alabe. Tuleme kubeera bali Bible begamba abaina maaso nga tebalaba, abaina matu nga tebawulira.